po jako akawuwo. Kagaba Sise ono nga ye nankulu wa Anti-Corruption Coalition of Uganda agamba nti kyomukulembeze w'eggwanga okuvaayo n'agamba nti wakutondawo obukundi obw'enjawulo obulwanyisa obuli bw'enguzi ng'asinziira mu maka ge kikyamu ddala kubanga bino tebigenda kukola era nga bijja kunafuya mirimu gya IGG ate nga yateekebwawo mu mateeka era nga ne mu ssemateeka w'eggwanga abeera mu bulambulukufu. Kubanga yavaayo luli n'agamba nti agenda kuteekawo ka unit akala mu State House akagenda okulwanyisa obuli bw'enguzi. Ekyo tugamba nti ekigenda kuyamba n'omulundi n'ogumu kubanga bw'oteekawo ka unit eno eba egenda kunafuya IGG kubanga IGG eteekebwawo mu mateeka mu constitution. IGG erina abakozi bangi kati bw'oteekawo ka unit kana akalimu abantu abatali bangi kiki kye bagenda okukola IGG kyeba elemereddwa okukola. Ono agamba nti omukulembeze w'eggwanga mu kifo ky'okunafuya ebitongole ebyakaliisoliiso wa gavumenti ng'amuzudde nti alina ebimulemye yandibadde atula wamu naye n'asobola okuteeseganya naye okusobola okutereeza ensonga zino okusinga okutondawo obukundi obw'ekimpatiira nga ne mu ssemateeka w'eggwanga tebuliimu. Omukulembeze gw'eggwanga kitawedde twagala okumusaba kwe kulaba nti ekifo ky'okunafuya ebitongole ng'ebyakaliisoliiso wa gavumenti baba nga kaliisoliiso wa gavumenti alina ebizibu ebintu byatatuukiriza tubadde tumusuubira instead batwene kaliisoliiso wa gavumenti bagonjole ensonga zino kuba ne bonootekawo obukundi buno obuyinito olala bugenda te kutwala butwazi nsimbi ndala kubanga nekyo kirina okwebuuza nti buno obukundi mukulembeze w'eggwanga bwagenda ateekawo buva mu mateeka ki kubanga tukimanyi nti IGG ava mu ssemateeka kati State House unit gye bagenda okuteeka okulwanyisa obuli bw'enguzi evaawa. Kagaba agamba nti yafuna okwemulugunya okuva eri kaliisoliiso wa gavumenti nga yeemulugunya nti ebiseera bingi awandiikira gavumenti alipoota kyokka zino ezisula mu kasero. Kati n'ensimbi gavumenti zegenda okusasanya mu unit eno zaalibadde ezibwewa kaliisoliiso wa gavumenti okaba nti batumbula emirimu gya kaliisoliiso wa gavumenti. Kati wano wasinzidde n'asaba gavumenti okuvaayo okutegeeza bannayuganda ku mafuta agaazuulibwa e Hoima era ebabuulire n'endagaano z'eyina ne bamagulu meeru. Naye nga kyetwalibadde twagala gavumenti okukola nti naddala enkya tumanyi nti omukulembeze w'eggwanga agenda kuvaayo ayogere eri eggwanga naddala ku byobuli bw'enguzi. Twali twagala nti ku bintu by'amafuta bino kuba tukimanyi nti amafuta waliwo processes ezigenda maaso naddala mu mafuta naye abantu abasinga tetumanyi ndagaano z'amafuta gavumenti ze yakola. Tumanyi nti waliwo kye bayita production sharing agreements ne bannayuganda bameka ne babaka ba palamenti bameka bamanyi ki. Stephen Tumusiime yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television. Bw'osanga nti alipoota nga zino ezirimu recommendations ennungi tezikubaganyizaako birowoozo ojja kusanga nti bayita impunity egenda yeyongera. Auditor General obumbazzi w'ebitabo bya gavumenti alina audit report zafulumya naye buli mwaka naye ng'ezo study waba alina nekibayita value for money audit report nazo report ezo zifulumizibwa